Encha ya leero kabadde kayisanyo ku ngudde ez'enjawulo okwetooloola eggwanga ng'abenzikiriza za Kristu batambuze ekkubo ly'omusalaba okwejjukanya n'okwefumiitiriza ku bibi Yesu bye yatufiirira. Ekisiibo bwe kituuka bakira buli omu abatayoya kiggweko olw'empisa n'ebikolwa ebirungi ebyeyolekera mu basiibi okumala ennaku 40 ze bamala nga basiiba. Wano omudinkoni Joseph Katende okuva mu kigo kya Bikira Maria eky'abajulizi endejje wasabidde abakristu okusigala nga beeyisa bulungi wadde ekisiibo kinaabanga kiwedde. Mukristu saawa 4 yandibadde yeeyisa ng'evanjiri bwemugamba, ng'evanjiri bwemulagira. Ebikolwa ebirungi twandibadde tugenda maaso n'okubikola ng'abakristu. Si lwakuba nti tuli mu kisiibo kyokka, naye lwakuba nti bwe bulamu bwaffe. Omudinkoni Joseph Katende agamba nti omuntu okukyusa mu nneeyisa ng'ekisiibo kiwedde n'atandika okweyisa mu ngeri etali ya bwa Katonda kabonero akalaga nti akyabulamu mu kukkiriza eri Kristu. Omuntu yenna agenda maaso n'okukola ebikolwa ebikyamu oba n'okugenda maaso n'okukola ebikolwa ebikyamu nga yeekwasa kimu nti ekisiibo kiwedde ke kamu kabonero akalaga omuntu ono tanda kula mukukkiriza era takuze mukukkiriza. Okujaguza ekisiibo nga kiwedde okusinziira ku musajja wa Katonda Joseph Katende kiba kikulu nnyo mu bakkiriza, wabula ng'ebikujjuko tebinnatuuka basooka mu nnaku entukuvu 3. Mu nnaku zino omulimu olw'okuna, olw'okutaano n'olw'omukaaga era olw'okuna lwe lubeerako okunaaza ebigere akabonero akalaga obwetowaze mu bakulembeze nga Yesu bwe yakola. Mu misu omwo mubaamu okunaaza ebigere. Okunaaza ebigere kitegeeza ki? Kisookera ddala musaayi y'Abayudaaya eyanaazanga ebigere yabanga muddu oba omuntu yenna eyali wansi oba oyo gw'anaaza ng'anaaza mukama we era kaali kabonero akaabo abataalina bwe bali era be baanaazanga ebigere. Mukama waffe Yesu Kristu yeetuwaza ng'akimanyi nti Katonda ddala naye n'asalawo anaaze ebigere by'abatume bano. Kaina kyayagala okubategeeza, kayagala okubalaga nti kino kye mbakoze kabonero ka bwetowaze, nammwe mukole bwe mutyo. Amakulu agali mu kujaguza Pasika nago musajja wa Katonda agannyonnyodde. Olunaku olukulu olusinga mu nnaku zonna ze tuyinza okuba nga tukuza. Lwaki? Kubanga Mukama waffe Yesu Kristu lwe yazuukiriramu ate naffe n'atuggulirawo eggulu, essuubi lyaffe eryo ne tulisigaza nga lya lubeerera nti naffe okufa bwe kunaggwa naffe tulina gye tulaga. Bw'atyo omudinkoni Joseph Katende akubiriza abakkiriza bulijjo okujjumbira okusiiba olw'empeera ekulimu. Ebibala by'ekisiibo tufunamu enneema n'ebirungi ebiva eri Katonda waffe. Ekyokubiri tufunamu okusaasirwa kubanga nagambye nti obudde buno budde bwa kusaba kisonyiwo, budde bwa kudda eri Katonda. Awo n'obudde obw'ekisiibo Katonda atuwa enneema eyo ey'enjawulo etuyamba okutambula mu bulamu bw'ensi eno ate era n'atusaasira n'atusonyiwa ezo ensobi ze tukola. Paul Mugaba, Omumbejja Grace Nassolo, Delta TV, Amasukkulum. Saatayina wendi mu masomo okkiriza mboma.